Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugende maaso na gyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero njagadde mbalage mmwe abalina obusente ng'obusente bukadde nga kasente kakaddiwa nga bakaganye ku dduuka njagala nkulage engeri gy'osobola okuwozaamu ssente ezo ne zitukulatukulamuko n'osobola okuddamu n'ozitwala ku dduuka ne baba nga bajja zikkiriza njagadde ekikulage osobola okuba ng'olina akasente nga kakadde kaayulika kaddugala nga tingako koolaba ka 2,000 kaddugala ate kaayulika ku maduuka bakaganye buli gye tukatwala bakagaana kati njagala nkulaga engeri gy'oyinza okukozaamu ne katukula kati njagala ofune omo oyo omo funa omo bulungi nnyo okateekeko teeka amazzi mu bbaafu ofune omo muyiwe kasente akaddugala bw'otyo nga bw'olaba otandike okkooza mujuza gy'ogenda okuba ng'olaba okalaba osobola okukanyiga bw'otyo ng'okanyigira mu ngalo bw'otyo ng'otaddemu omo ekagenda kuba katukula bulungi nnyo okanyiga bw'otyo mu ngalo enjoza gy'olina okwozaamu ssente naddala nga mulimu ssente mu butuufu z'osobola okutunuulira nga nkadde ziddugala zeeyulise ng'ate oyagala nga tolinaamu ssente endala ng'oyagala kugula kintu kati n'olwekyo osobola ozikola bw'otyo n'ozoozaako ne zisooka ne zivaako ekko ne zitukulamuko nga bw'olaba bwe ndi mu kukola oyisaako bw'otyo engalo nga bw'okiraba bwe tunuulira kye ndi mu kukola ky'olina okukola ng'oyoza ssente ng'oyagala ziveeko obukyafu okuddugala oyiro nozolaba bw'otyo bw'olina okukikola bw'otyo oziyisaako engalo bw'otyo nga bw'okiraba zigenda kuba zitukula bulungi mbadde nkugamba nti osobola okubeera kati mugga mukadde kano ke tulimu ak'omuggalo mu nnyumba onoonyaayo ne koyini ey'ebibiri gye wagikweka oba gye wagisuula ogiggyayo olw'ensonga nti obwavu bungi mu bantu oyinza okuba olina akasente ko bwe katyo nga kakadde baakagaana ku maduuka ng'olina gye wakatereka osobola okkaggyayo akadde kano n'osooka n'okoozaako bulungi ne kavaako obukyafu kaba kajja kutukula kagenda kuvaako obukyafu oluvannyuma bwe kaba kaayulikayulika nja kuba mbaterayo vidiyo enkya ku lw'omukaaga ngenda baterayo vidiyo nga nkulaga engeri gy'osibamu ssente ezo nga tozisibisa bigaamu ebyo birabika bubi ku ssente ngenda kulaga ky'osibisa ssente nga tebajja kukagaana ku dduuka ng'okatutteyo tekagenda kulabika bubi kati ndolaba okolaba ak' 2,000 kendi mu kwoza kaako kaayulika kabadde kaddugala nga bakagaana ku maduuka babadde bazigaana kati ng'ekiddako kuzisuula bantu bangi basuula ssente nga talina kyakkola nga kakadde kaayulika nga bulijjo okatwala bakagaana kati tegeeza obaire nakasuula kati olaba maze okukooza kakonkanise ku musana loza okulaba bwe kakyuse katukuddemukko kati awo enkya ngenda kukuterayo vidiyo nga nkulaga kiki olina okukasibisa ssente ozisibisa ki nga byaffe bya bulijjo nga sikozesa bino ebyokugula mu maduuka nti simanyi seloteepu supagulu ngenda kukulaga ky'osibisa ssente ne ziba nga tezirabika nakulabika nti wazisibye okatwale ku dduuka bakakkirize kati nga bw'okalaba ak'ebbiri badde baakagaana ku dduuka kati ngenda kukatwalayo balina okukakkiriza bulungi nnyo olw'ensonga nti nkoozezza katukudde kalabikako kati naye bw'otyo bw'oba okikola ng'obadde olinayo obusente obukadde olina gye wabutereka sooka obwoze nga bwenkulaze njagadde tusooke tutunuulye kino eky'okwoza ssente ozooza otya ne ziba nga tezoonoonese ate ne zisigala nga zirabika bulungi ne zivaako ekko ne katereera kati ekiddako nja kuba mbalaga engeri gy'ozisibamu vidiyo nja giteekayo enkya ku lw'omukaaga olwayo njagadde tutunuulire eno ng'oyoza ssente naddala ezo ezifaanana obubi enkadde ng'oyoza ezo ezifaanana obubi ke bagaana ku dduuka nga buli w'okatwala bakagoba sooka okoozeeko bulungi nnyo okaanike bwe kaba kalina damagi nja kukulaga engeri gy'oyinza ozisibamu tebagenda kuddamu kukagaana bajja kuba bakakkiriza bukkiriza mu maduuka olw'ensonga kagenda kuba nga kalabika bulungi bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba